Enjovu telemelwa masanga gayo ndi mukweti ka mama wange naroge chibula olayenda kuzo mwezi 11 mwezi kwa kuna bidi ya bidi mugumu chibula oye oye senga na nyinda na chi oye nyawa wowe wowe abachara abami mulabire bakadde bamwenga bachali kunsi zebuna mama wange sacha sola kutambula hali mu myaka 10 mwezi 3 ne miezi 8 Echo chebaliza mukama. Mukama mulunje kisera kyonna. Naronga chibula. Tulira ko wano mama wange. Mama wange mulunje. Omubwati. Mchalo mu Tanzania yo mugumu. Ono. Ono. Mchala mama kubira ku bantu jamba. Wani ko mukono bagambe mwe bale milimu. Bebali. Mwe bale kola bagambe. Mugai mweba de kusaba katonda. Nchali wo. Nchawoza. Paka paka. Yogera. Yogera nchawoza. Nchawoza yogera nyo nchawoza. Yes. Kubaka bali omulinya lya party. Nelya mwana. Nelya mutukirivu. Amina. Kitalo nnyo kitalo nnyo Justin Nantume mama okugenda ko tunyoleddwa nnyo nawe. Mukama muwumuze emirembe naye weebale message eno gy'otuwadde etuwadde kinene nnyo kya kuyigamu tujja kuyigira mweno message y'omukwano naye maama awumule emirembe kye kiseera abakyayina bazadde bataata bajjajja kye kiseera tulabire kwono omukyala atuwadde ekyokulabirako ennyo nnyo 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 maama wa Justin Nantume wumula mirembe.